abansaasirire mmwe musonyiwe bano. Ogambye nti twetonde olw'okuleeta abantu nti be balina amaanyi ne babakozesa ensobe. Linda ku katono si kyekyo era muli batuufu tulina okwetonda muli batuufu babanene bakitegedde olabye kati bakitegedde kakati ffenna wano twetonda ku lwammwe. Wuliriza, listen, listen, twetonda ku lwammwe olw'okubawa abantu ate ne tubawa amaanyi ne basussaawo. Kakati amaanyi ge twabawa baali balina okukola ebintu bya office, njagala mutegere bulungi, naye ate bo ne bakola obugezigezi obukujjukujju. Okitegeera? That's why even as we speak right now, balina abaana be bazanyidde ku mutwe babalaga nti waliwo waliwo kye tusimba. Bakozesa kiri? Doctor, you are doctor? Dr. Ron. Brother, mfundikira ngamba bwenti. Where is Park? That guy knows the truth. Amazima gali nti oli muntu mukulu okusinga kuba n'abaana. The other people were administrators whom we did a slight mistake kubanga tubeera busy n'abayimbi mwana mumanyi bo ne bateekinga over ne balaga nti babuyinza nnyo. They were not baali bakozibo. We are sorry for that. Kuba obuyinza obundi bw'okamba. Nasooka okuddamu ekibuuzo okwongerezaako ku His Excellency Katumba. Abayimbi basomeseddwa bate okuyiga bafunemu. Sookera ddala okusomesebwa kwe balina okufuna tulina be the president. You were your own teacher. You taught yourself that you can be a president. So abayimbi omwali wano if you are not a decision you made. If you want to be an artist, do research. How can an artist be? How does an artist live? So the lesson begins with you, the artist. Then the children. Fenaffe association tukuba nnyo okulaba nga tulobinga some workshops. Naye problem tetulina abayimbi temwagala kuyiga. You don't want to sit in one place if it is not a show. Bwe tuba batutaddewo blackboard era oyinza okwesanga nga bamu batudde eri abalala bali eri naye nga tuli mu workshop. Okuyiga tekukoma. Fena association we are assuring you that we are going to be always bringing people on board okubasomesa to give you career guidance in handback. Olaba tewagala kusoma. Tukotola era nebaza basoose okujja olwaleero. We are going to keep on giving you workshops musobole okuyiga eza entrepreneurship, giving workshop, buli kimu ekinabayamba okutereeza mu mulimu guno. Okuyimba ennyimba zaffe tuzifunyeemu muta. Currently tulina ekitongole ekyazze kiyitibwa Yuga Tunes. Yuga Tunes tebannaba naye bagenda kusayininga contract n'abantu bano. Kati akakiiko ke mugamba nti temukoze lwakuba mubadde temukawuliza temukawa matu. Amatu mugawadde abantu be bawa emirimu. Let the president speak. Things have been put on table. Yuga Tunes bagenda kuba bagula ennyimba zo. Cash as long as you are a member of the Uganda Musician Association. Esawa yonna era akakiiko kano era kasayininga MOU ne Talent Africa okusakiira for new talent. Ffe tetugalana muntu tuteekawo waaka yekka ate ng'ali mu mateeka. Then to clarify the identification cards. Buli alina kaadi wano nga yawuma. I'm humbly telling you and informing you that it is invalid. It is what? Abantu babadde batekinga advantage ne babajjako sente suubira abali wano babajjako dda sente naye nga temuzifunanga si bwe kiri. Naffe mu ofisi tetuzirina abakulu be bazirina. Abalala babadde babajjako sente mujje mwesimbewo. Just wait for the right information from the committee. Never government in a protocol, following. Just be patient, everything is going to be okay. So,
bagenda kwagulira wawe mugenda okwekusiza ebifaananyi oweeyo details zo kaadi yo ejja kukuluma ofune kaadi empya tujja kulaga feesi empya eya identification card mwe muvudde Talent Africa mwe muli bino byetambula tubasaba nabo kubafuta ekirala for clarification ababagamba nti twali tulidde ku ssente tewali ssente